Waŋŋaŋa tafa ddogo ng'era ne wammamba bw'atafa ttama. Embogo ezaala n'omutyoma guzaala. Bwe ntyo nno ndabiseeko bwe buufu buno bw'otoyinza naawe kubuusabuusa. Newankubadde kyesirya mbuusa omuyaayu ndaba ddiba ate kyesirabanga sikyogera enkuba tejjuza kamoome. Okimanyi nti omusasi tasaka gumu wadde ng'ekitembe kissa gumu naye era tojjukira saagala weerabire teweerabire ekyannanteza. Omukkuto tegusomoka mugga ekyo wakimanya ate n'ogumu tegugezza madongo. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoola munyogwavu atalina mazzi talya saaba omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomere ennyo era enyumira abantu okwetooloola Ssengendo Nnabunamu. Tukyali ku nkoko essomo lino eno ye hashtag ekinogezi ky'olulimi Oluganda ekya 20 20 mwebale mwenna abagoberera mwebale nnyo ye eri ku YouTube olulasangeye ne ku Facebook page olulasangeye @nsona lulimi. Olwaleero twagala tulabe enkoko gye bayita ey'amasuluba wali ogiwuliddeko? Andi tuvumbula, tusomesa, tugunjula, tubangula, tukenkusa enkoko ey'amasuluba. Olwaleero gye nsomesaako ojja kubeerawo nga weebuuza nti enkoko ey'amasuluba ate yeefaanana etya? Kati tugisomeko naye ogitegeere. Enkoko gye tuyita ey'amasuluba y'enkoko ng'erina ebyoya bingi nnyo ku magulu. Enkoko ng'erina ebyoya bingi nnyo ebikka ku magulu gaayo. Ebyoya ebyo era mu lulimi Oluganda tubiyita empale y'enkoko. Obadde bulijjo okimanyi nti enkoko erina empale oba obadde tokimanyi nga mumanyi nti nno mweka mwabazirina. Enkoko nayo Lugaba yagiwa empale yaayo era kyova olaba bagamba nti nyambalidde mu ntumbwe ng'empale y'enkoko. Eyo njogera kyowaaye leero ng'ozze oyambalidde mu ntumbwe ng'empale y'enkoko. Ng'omanyi oyo yazze kisense. Abange ogujaala gwe gusibirwa empina. Nammwe mutandikire awo. Mbasiibula kubanga obudde bufuuse obw'enkirunzi. Ebita bisigale nga n'enkaaga alina ey'okuliwa. Kati nze ebyo siibirinde ate eby'olutabalo tebiddaka nga tebanakkosa mu bbwa. Nze kansitule akasebo empuuwo esitula omuwagajjo. Omanyi nalulaba yalaba embiriizi z'ekiswa